waliwo kaweefube mungi nnyo ow'okutwawula yawula ng'ava mu balabe baffe ava ne mu bannaffe bennyini ng'ava mu balabe baffe nkiddamu ng'ava ne mu baganda baffe naye mubeere bumu. Oli ne bw'alijja ng'aggambe n'agamba nti Kyagulanyi agambe kyawo ono weerowooleze ggwe weetegerere, but make unity the first option. Musigale nga mulimu, temukkiriza muntu yenna baawula yawula. Wano mu Buganda tewaliwo baana na byana. Musobola obutakkaanya mu ndowooza. Amadiini gatandikira wano. Tulina abasiraamu, tulina abakatuliki, tulina abalokole, tulina aba orthodox. Wano waliwoko ne ku ntalo z'amadiini nga battiŋŋana. Naye ebyo byonna byonna twabisimatuka. Wano waliwoko ebyobufuzi bwe byabaawula. Naddala abamu especially bannakigwanyizi bwe baayagala okwekweka emabega wa Ssekabaka Muteesa, Obwakabaka buzze bukozesebwa okuzanya ebyobufuzi. In fact ebyobufuzi ebyo bikyamu bye bitukumidde mu mbeera eno. Oba oli awo Beni Kiwanuka yandikyusiza embeera, naye babe bennyini kubanga baali bakweka interests zaabwe emabega wa Ssekabaka Muteesa. Ne bagamba Beni Kiwanuka tuyisobola kola tutya okumwonoona. Tebalowooza ku future ya Buganda, tebalowooza ku bukadde n'obukadde bw'Abaganda balala, balowooza ku bo nze nfunirawa. Ensonga lwaki twatuula n'amawanga amalala gonna ne tukola constitution nga batutunulira. Lwaki ngamba tu saaliwo ne bajjajjange baaliwo, jjajjange walakirawo yaliwo, yali mukiise mu lukiiko. So bwe ngamba nti naliwo kuba nze walakira aliwo ayogera nammwe kati olwaleero. Naye waliwo ekyandituyambye ffenna nga bannayuganda, kubanga Beni Kiwanuka yali atunulira Uganda yonna, naye yalibwamu olukwe ababe bennyini kubanga bo baali baagala Abaganda baleme genda kulonda. Omuntu yenna ategeera ne yeewuunya nti abantu abeetoolola abalwanira independence baali wano mu Buganda. Naye ngamba otya nti Abasoga bakutte kubo bagenze kulonda, Abanyankole bagenze kulonda, Abateeso bagenze kulonda, naye ate Abaganda bakwata nkumbi kugenda mu nnimiro banaabalondera. That was wrong. So the act of hiding behind ekitiibwa kya Kabaka kituzizza nnyo emabega. Neyo act gubadde nga muzeey gwaffe ng'Abaganda nti gw'odisagringa naye kiba kikwangwira nnyo muneminga Omutanzania, oyo Mutanzania oyo anise bandibadde bantumadde Omutanzania naye olunyiri lwange balulaba ate nga tosobola questioninga. So musigale nga muli bumu Baganda bange. Never ever allow anybody or anything to divide you. Bino bijja kujja bijja kuka. Ne bwe musigala nga muli bumu mujja kisa ne mu baana ne mu bazzukulu. Ebere kalicha yaffe okusigala nga tuli bumu. Baganda bange musigale nga muli united nga mmwe. Abalala bonna bali united. We are the most disunited people. Please unite. Njagala okubajjukiza naddala mu abaana abato, mwagale nnyo identity yammwe, mwagale nnyo Obwakabaka bwammwe, mwagale nnyo ennono yammwe, mwagale nnyo Kabaka wammwe. Kabaka wammwe ye representation of God. Kyekisiikirize kya Katonda. Kuba tosobola kwagala Katonda nga toyagala abakulu bakuwadde. Ne Bayibuli yakiwandiikako negamba lyesiimwe eggwanga erikulemberwa Kabaka. Kati mwe mulina Kabaka muli mumuzanyisa buzanyisa. Bangi abalina obufuzi obw'ennono ne babuluuzinga kati bakyejjusa. So mwagale nnyo Kabaka wammwe ate mwagaze n'abaana bammwe n'abazzukulu. Njagala n'okubasaba kino ekintu mu abaana ba Buganda, mubeere beesimbu. Integrity is what defines us. Mubeere ba mazima. Bw'obeera w'amazima toyina kubeera na memory nungi. Kwa bwe nkugamba amazima leero, enkya bonsanga ne bwe mba nakava mu tulo seetaaga kujjukira bye nakugambye. Nkugamba nga bwe biri. N'olulala bonsanga era nkugamba nga bwe biri. Ne bonsiba olw'amazima, mpozi ng'ozze mu kkomera nga bwe bazze ne bakuba Olivia Olutaya ne babatiisatiisa ne babakirisa olw'empaka. Ne b'osigala ku mazima
ne bwe giba myaka emeka amazima ago gaba gajja kwejjerera. So mbasaba baganda bange musigale ku mazima, musigale ku mazima. Amazima gajja baleetera ebizibu ne oluvannyuma lwa byonna gajja baleetera ekitiibwa. Mujja kusinkana ekiseera ng'amazima bagapaintinze ng'obulimba ate obulimba bapaintinze ng'amazima. Sigala ng'oli ku mazima. Ekiseera kijja kujja bapresentinge omulabe ng'owomukwano ate owomukwano bamupresentinge ng'omulabe. Sigala ng'oli ku mazima. Njaba example emu. Saagala kunenya ow'ekitiibwa gye buvuddeko mukama wange bene yali taliimu. Abaana b'Abaganda nga bwe mwatuguza ye mmwe mwabituyigiriza, mmwe mwatuyigiriza akajanja ku kabaka waffe. Ffe tuli bakajanja, ffe tusudiya kabaka waffe. Kyobola tumutimba mu bifaananyi, kyobola nze enjokyo gye nasooka okwesala ku mukono ya kabaka. Ffe bwe tutyo bwe twakuzibwa. So kabaka bw'aba taliimu sisobola kunenya abaana ba Buganda bagamba Ssaabasajja aliwa. Sisobola banenya. Wabula nja bagamba ne bwe mba mbanja kabaka wamwe mubanje mu kitiibwa temuvoola. Ne mukama wange gye buvuddeko ow'ekitiibwa Sewava ananjulira nti abakungu ate abaffe bennyini baavaayo ne batuuma abaana ba Buganda babanja kabaka waabwe nti balabe ba Buganda. Olunaku lwa leero waliyo omwami nga yaweebwa omulimu gw'obwa minisita ng'ensonga emuweeseza omulimu ogwo kuvoola Ssaabasajja kabaka. Ng'ajja n'abasirikale n'ayimirira awo ye Mayanja, simanyi obayidirangabi oba mutima. Nze sijja kugamba nti si Muganda, no, ekyo mukyejjeemu. Abeera Muganda munnammwe yennyini lwakuba omululu n'enkwe n'obuteewa kitiibwa biba bimususeeko. Naye aba munnaffe tulekerawo ogamba nti akati atuliddemu olukwe si Muganda, aba Muganda munnammwe. Ne mukama wange sinaba kuwulira bakungu bavaayo mu criticizinga, sinawulira bakungu bavaayo muyita mulabe wa Buganda. So eyo yembeera gye tutambuliramu. Naye munaaye bw'obanga ositudde ku ddoboozi ly'osebo n'abalala abalinga ggwe, kijja naffe tuwa obugumu ku mutima tibetukirizaamu si bikyamu, kuba tetuli bakyamu okwagala kabaka waffe. Nina obubaka obulala si bulungi gye muli. Tewali agenda kuvaayo bataasa mmwe baganda mmwe okugjako mmwe kennyini. Ne batembeeta obote ne bamutwale bamunaanika ne bagamba oli Beni Kiwanuka, oli Nabe ono gwe tuleese. Mu 6 mwalaba ebyabaawo. Ekyennaku ng'abo bennyini sebo omuloodi nsaba okuwaka small history kano mukama wange nti ne bwankubadde ebiseera ebisinga tukulemberwa abantu naye abamu batumisleadinga, kubanga bannaffe abaava mu DP ey'ebiseera ebyo eya Beni Kiwanuka be bakola KY ng'omulimu gwayo sikola kintu kyonna kyonna wabula kulemesa Beni Kiwanuka, era basakisidinga ne bamulemesa. Naye kubanga baali bagambye nti bo be bakiikirira interest za Buganda, naye nga kye baali baagala kwali kutuuka mu parliament, batuuka mu parliament. Naye omwaka emyaka that was 1962 1966 bennyini beefuulira Ssekabaka Muteesa, era olwasiba Ssekabaka Muteesa bonna bakyuka ne badda ku saidi y'obote ne bajoininga UPC. Onsinga okumanya ebyo byafaayo. Kitegeeza ki? Nti ne mu mulembe guno waliyo bali nga bajja kujja balemesa omwana wa Buganda. Kuba kkiriza obagaana ku mulembe guno nakwo kuliko Beni Kiwanuka nga bamwagala ewaabwe naye ate nga basinga mwagala eye bwana. So baweebwa emirimu, sijja kwogera linnya waabwe, naye ne ku mulembe guno kwe bali bajja kujja bagambe nti ffe interest zaffe tutubulira bya Uganda, oyo tayagala kabaka, ffe tuli ba Buganda yokko yatuleetera bya Uganda, ffe tuli ba Buganda yekka. Naye be bamu bene yabwatubuulirako n'agamba mubeegendereza nnyo abo kubanga ebiseera ebisinga babeera batume. Be very sure mbyogeredde wano naye mujja balaba mu bbanga eritali lyabwe nga babuuse dda nga beegasse ku oyo eyalonda minisita ng'omulimu gwe gwakuvoola Ssaabasajja kabaka. Oturepresentinze bulungi nnyo. Ffe twakula nga bakitaffe batuyigiriza nti ekidefining Omuganda kye kitiibwa. Mwattu ate nga twakiyimba nako nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda. Si lyanyi si ki naye ekitiibwa. Ekitiibwa ekyo kiva mu buzira, ekitiibwa ekyo kiva mu mpisa, ekitiibwa ekyo kiva mu bintu byonna byonna. Weebale ssebo okusigala ng'oli wa kitiibwa.
Webale nnyo webalire ddala. Kikulu nnyo kubanga otuwa the perfect definition of an elder in Buganda. Ku mulembe gwaffe ekyo si kya bulijjo. Mukadde wange mwe mwali ku myaka gyaffe ng'osobola okwata omwana n'omutwale wa muno akulireeyo, ng'oteresa munno ekiraamo, ng'oteresa munno ekyama. Mujja kukiriziganya nange baganda bange nti si bwe kiri ku mulembe gwaffe. So tuba nga tukyalina bakadde baffe ba elders betulabirako abalina values ng'ezo, tulina obbeebaza bonga bo kuba kusalawo kwa muntu. Omuntu yasalawo n'agamba nze kambere kino kambere kiri. Twagala okwebaza olw'okwagala ensi yo n'olw'okwagala kabaka. Webale nnyo webalire ddala. Tubiyiga naffe tusaba Katonda atukirize tutambulire mu kkowe eryo. Njagala okwebaza olw'okubeera n'omwoyo gw'eggwanga, but most importantly okuyigiriza omugigi omuto. Bangi wabayigirizanga direct, naye ate bangi wabayigirizanga from a distance. Okugeza nga nze mukadde wange nakulabanga from afar nga nkwegomba, era namala kuyita mikwano gyange, ate bo nga bandabanga owakabi naye nga sisinkanangako na Muliika. Era omwana yandeeta okusinkana omulundi ogwasooka namuwa ekirabo ssebo. Webale nnyo webalire ddala kutusigamu ensigo eyo, era ensigo eyo nze njagala okukakasa ejja kumeruka paka kuba naffe tujagenda maaso nga tugisiga mu abo abatugoberera. Webale nakuba kyakulabirako. Examples tulina ntono baganda bange tukiriziganye muze mbalaba. Waliwo engero zaffe ezagenda zonooneka. Ffe tulina bajjajjaffe batuwa olugero nti obukadde maki, naye kyasobola okumala gagamba nti obukadde magezi. So webale nnyo ssebo okubeera ekyokulabirako mukadde wange. Nja kwebaza Reverend Luvumu abulidde wano, era tubadde tumugeya wano naye tusoose kulina ng'avuddewo nekubajjubira akamane mugambo waayi olusajja nga Luvumu ntya nti ye Luvumu. Sebo Reverend tweyanziza nnyo olw'obubaka bw'otuwadde. Nze nno mbadde moved bw'otuwadde Zabbuli eya 126. Zabbuli egamba nti Mukama bwe yazza ate obusibe bwa Sayuni twafaanana ng'abaloota, akamwa kaffe ne kajjula enseko n'olulimi lwaffe okuyimba. Ne balyoka boogerera amawanga ag'enjawulo nti Mukama abakoledde ebikulu, era kino kikulu. Naye ayina waakomye Zabbuli yeeyongerayo mu nnyiriri eziddako, emala neefuuka essaala ate neefuuka ekisuubizo. Olunyiriri awo oluddako lugamba oze abasibe baffe ayi Mukama ng'emigga egy'obukiika obwa ddyo. Obubaka obunkutuddemu nnyo kubanga mulabye ebbanga lye tuyayanidde abasibe baffe. So buli ngeri yonna Mukama jazza abasibe baffe abazze ng'emigga egy'obukiikaddyo. Neera Zabbuli eyo yeeyongera mu maaso neesuubiza neegamba nti abasiga nga bakaaba bali kungula nga basanyuka. N'oyo yagenda ng'akaaba ng'atwala ensigo laazima alidda ng'avimba ng'aleeta ebinywa bye. Si ng'aleeta entuumu oba obutuumu naye ng'aleeta ebiki ebinywa. Mukadde wange oyo abadde Katonda ng'ayogera naffe. Nsaba obwo obubaka nammwe mu butwale, kuba ekigambo kya Katonda bwe kyali emyaka 2000 mu biseera by'aba Dawudi ne kati bwe kiri ate era bwe kigenda okubeera olubeerera. Mukadde wange Reverend Sebo tukwebaza olw'obubaka obwo. Kiki nze ng'omuntu kyenjiga ku Weekitiibwa Dani Muliika. Weekitiibwa Dani Muliika oyo Mukama wange ojja kujjukira nti mu nsinkana zaffe zonna ayogera nno oluzungu oyo luli olwamuteesa. Nayina akagambo kayagala ennyo bakayita civic education. Civic education. Temusobola kunyumya naye emboozi n'ovaayo nga takusibiridde kufokasinga ku civic education. Civic education kyeki? Okugula obwongo bw'abantu ku mbeera gye batambuliramu. Civic comes from civil. Civil comes from civilization. So okuyigiriza abantu obugunjufu. Naye ate obugunjufu buva mu nkumaakuma na nkulembera. Civic education
mu Luganda oli simple kwekugula obwongo bw'abantu amaaso g'abantu okulaba ebibeetoolodde. Civic education yegenda okuyigiriza oba okuyigiriza community nti basima kaabuyonjo nti bateekawo ekisibo ewabeera kasasiro nti bazimba akatandaalo n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Ku mulembe gwaffe tulina okubeera tuli way past that. Mumulowooza tuli generation yakumeka mu Buganda muno since 800 years ago, emyaka 8. So civic education yaffe kati erina kubanga eggula maaso naddala egyo emiti emito okumanya nti n'ensi yaabwe, si kubeera bubeezi nti yaabwe kubanga bwe bagamba ensi yaabwe bajja kurelaxinga beebake. No, ne balina okumanya nti to whom much is given, much is expected. Katonda bw'akuwa ebingi n'obuvunaanyizibwa akuwa bungi. So bwe bamala okumanya nti ensi yaabwe balina n'okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe okumekinga kiwa bagitereza ne bagyeyagaliramu, naye okusingira ddala ne bagikwasa abaana baabwe n'abazzukulu ng'esingako ku bo gye baasikira okuva ku bakitaabwe ne bajjajjaabwe. Azza tuyigiriza nti eno Uganda tetwagisikira busikizi, no, wabula tetwagisikira kuva ku bajjajjaffe n'abakitaffe, wabula twagyewola okuva ku bazzukulu baffe n'abaana baffe. Era ekiseera kijja kutuuka nga tulina ogizaayo ogikwasa bannyiniyo, tugenda gibakwasa nga eri mu sheepu ki. Okusingira ddala tubeera tuwaya yali Katikkiro wa Buganda naye ayogera nnyo in terms of Uganda. Sebeera tukwebaza n'otuchallenginga okusitukiramu ffe kennyini twenyigire mu bukulembeze obw'ensi yaffe kuba kitukakatako nga ffe abaana ba wano. Tukwebaza sebo, tukwebaliza ddala okoze omulimu gwo, tetukubanja ne tetugamba nti olekerawo mukama wange kubanga eddoboozi lyo ddene nnyo liweebwa nnyo ekitiibwa. Honorable Ssenyonya kyogeddeko ti munnange ze nnyinza okwogera ne baga oyo Kyagulanyi si yonna abadde n'amalaasi awo yalabika akyabaluse oba nenzija nga nkyamenyeka nga bwe namenyeka edda Kyagulanyi si yatambula ebibi byakiyaayi oba ne bagamba abo bavubuka abanyiivu bunyiivu. Nobody can dismiss your comment. Tewali asobola kutwala ddoboozi lyo nga lyakuzannya kubanga bangi basirise mukama wange, basirise babitulekedde tufaanana nga abeerogoza. Bwe twogera amazima bagamba tusiga bukyayi, bagamba tusosola mu mawanga. Ffe bwe twogera amazima n'abaffe kennyini batukyawa mukama wange. Bwe twogera amazima bagamba tuvoola. Bwe twogera ku bulyake bagamba tetwagala bwakabaka. So mukama waffe bw'ovaayo gwe n'oyogera kitugayidinga nnyo naffe eddoboozi lyo si kwogera bwogezi just ffe bye tulowooza naye oyogera by'olowooza kuba eddoboozi lyo tulyesiga ssebo. Tukusuubiza ti naffe tujja genda maaso nga tukoppa, tujja kubeera beesimbu nga ggwe, tujja kubeera bannaamwatulira nga ggwe, tujja kubeera b'amazima nga ggwe, era tujja kuba nga tetukyukakyuka nga ggwe. Njagala n'okozesa omukisa guno mukama wange okutegeeza nti ffe abali wano ffeka si ffe tufaananye endowooza nga eyo. Ngero Oweekitiibwa Mayiga akyogeddeko ti munnange abamu balabika bo tebalina lo. Nange gye bali nnyina n'ab'eŋŋanda ng'oba ogende wa ssenga n'omukubira ssenga ndi wano kaliisizo mbadde njaga kuyitawo nkolabe Kyagulanyi mwana wange oba ojje olulala. N'omugamba nti ssenga lwaki ntya nti buli wojja wano oba wakavawo emmotoka z'amagye ziyitayita nze oba najja ne nkulaba. Tekitegeeza nti byenjogera bikyamu senga tabikiririzaamu. So mukadde wange tuyinza okuba nga abantu si bangi nnyo abali wano, naye njagala okukakasa nti abantu bangi nnyo wano mu Buganda ne mu Uganda abalowooza nga ggwe nga nze nnamba emu. Twagala okukakasa nti ensigo gye wasigamu ffe tejja kuvunda, ezza emeruka. Wagisigamu abo balodi meya baabo bakuze negenda mu ffe. Twagala okukakasa nti oba okyaliwo ne bw'olibeera amagombe olibeera proud of us. We will never disappoint you. I guarantee you that. Kati njagala okudda eri mmwe abaana ba Buganda naddala abavubuka bubaka ki bwe njagala obbawa ku mukolo guno nga tujaguza omuntu omwesimbu, omuntu atweseza ekitiibwa ng'Oweekitiibwa Muliika. Ekisookera ddala
musigale nga muli bumu ereme kubeera obeezi ngombo nti Obuganda bumu mubeere bumu under whatever circumstances mubeere bumu ebadde message y'abajjajjaffe buli bwe tubadde nga tutabanguse mubeere bumu bagamba baana ba maama mubeere bumu mukulu Kyagulanyi abagambye namugamba civic education kutuyigiriza ngeri gye twatondebwa ye tulina tubikozesa tutya okubijjamu ekirungi ate oteekwa kwagaliza muno Abaganda ne bagenda wala kigambo wano ekyatwonona kwe kukyusa byabajjajjaffe Omuganda tafugwa Omuganda afuga bisoobo naye omuntu tofugwa bakulamula buki n'omuntu gwe tuteeka ku top kabaka tatufuga atulamula buki okulamula okwo mwali mukugenderedde biki ebirimu kulimu bingi awuliriza oteesa onoonyereza oyagaliza okyawa ekibi ebintu okulamula kibigira ki naye wano n'abazungu no katono batukoppe babo bagamba nti bo bakiyita politics naye bwe babuuza nti politics kitegeeza ki science of managing society ekitegeeza ekintu kyonna ekikoleddwa scientifically mukinoonyereza muba mwagala kujjayo ekyo ekituufu si baguli n'olwekyo twagenda ne tuwanika abatukulembera wano ne tubayita abafuzi nabo ne batukolera ddala ekyo tebatukkiriza batufuga bufuzi mulidde mugamba bano abaana be baasiba ate ne babagamba okugenda mu magye beetonda oluvannyuma lw'emyaka 4 biri ena giwezi n'obuuza luli bwe wamukwata yalina omusango yalina emmundu eyo gye batugambire naye n'otoswala n'agamba nti abantu lwaki musibye emyaka 4 okutuusa yeero yeevuddemu nayeeyakirira nti nsenagenda kitegeeza obadde omutulugunya okutulugunya kulungi ekibyonna n'oyo eyakikoze teyakitegedde nti yeyasoose okuzza omusango okutulugunya omwaka emyaka 4 nga talina nakyamuwaabidde n'ageraki namugamba kyova olaba nti mu bintu ebyo twatandika systems oba onoddukanya gavumenti oba obukulembeze kubanga Omuganda lyabeera n'abakulembeze tabeera n'abafuzi era nze njagala nnyo mwewala ekigambo ky'obufuzi kyatwonona kitukola bubi nnyo kubanga omufuzi bwakugamba nti yerawaawo bwe yeetooloola bw'ati nga tonnayerawo wadde asamba buki naye omukulembeze ate agamba twagambye obadde wakavaawo omugenyi najja nja kumufunguliza enfuufu namanya nti kituufu mbadde ekyakola kano oba n'omugaa nti naye wagayadde bugaya olaba wokola ebintu ebyo byonna ku kintu kyekimu naye tokuba bukulu kati muteebereze wano nengeddeko ne poliisi oba yaze kulaba nga tetuta basuubirayo ekibaddewo motoka ya poliisi mugirabya bayinza okuba nga babatumye kujja kusamba kubanga mu Uganda okusamba busambi tebasooka kumanya oba gozizza wazizza omusango oba nedda n'olwekyo ate ekituleetedde ekyo kuwaga bakulembeze nti bafufuga buki mwandiise constitution kati ngamba n'ebyo waliwo agambye ku bibadde kumwogera ku bya constitution kati nga mwami lumu bwe yaleese etteeka bakyuse opposition ate tumali abalondeddwa ne be baba bamulonda naye ndabira ddala nti ne constitution tebagisoma baba bagisoma tebagitegeeza abakola constitution eyo newankubadde Muliika ne bannange bwe twali mu lukiiko Emmengo twabagamba constitution eyo temugikkiriza si y'abannayuganda y'abantu bukki simanyi oba mukyakirina ne mututuuma bannalukalala si bwe twagamba nga bagimaze mu 95 naye sirabangayo nawa amawulire addayo n'agamba katunoonye Bamuliika kye baali bagamba wabula mugenda bugenzi nga mugiraki naye constitution kiyisa amateeka ateekawo ekikola gye munaakolaganamu okuddukanya kakati ono ye 75
bagamba nti obuyinza bwonna mu Uganda bw'abantu. Tebagamba nti bwa gavumenti, tebagamba nti bwa gundi, naye power belongs to ki. Bakikola bukozi kyalimu n'enkaayana, naye abategeera bwe bagenda okulaba nga constitution efuuse ey'omuntu ne bakiteeramu ne bagamba bwe muliba mulwanagana musookenga kwebuuza ani yandisazeewo ku kino, bantu oba ffe. Nolwekyamundaba kakati lumu bamutegeeza nti kujjaga okubaawo okulonda. Awangudde okulonda okwo simanyi oba mukyakuwangula mu bulungi na bulungi kubanga kwandibadde free and fair. Naye ekyo ebya free and fair sirabangayo wano kulonda kwe bamatidde bulungi, ndowooza ekyo mwakyerabira. Wakati bwe baba bamala okulonda ne baga nti asinze munne yakola gavumenti, addiridde mu basinze yabeera aleeta obwaki opposition. Kati ate gwe lumu ovaawo okuwakanya abantu kye baasalawo n'oleeta ebibyo ofuneyo obukundi ate obunaalonda leader of opposition. Nsimanyi oba omukulu we nakamubuulira, naye ndowooza nali mugamba bamubuulire nti ali constitution kyabadde tekyetaakana kumwogeza nga bwe nawulidde agira kale bano tebategedde tebagize nti yandisoose kumanya agge mu bantu. Abantu be baba basaba okukyusa akatundu. Olwekyo tomala gakyusa constitution kubanga abantu be balina obuyinza, n'olwekyo oteekwa okugenda. Ne bweba gavumenti ngenda ekyusa mu constitution yandimaze kunoonya ngeri bantu gye bakyusamu kubanga yabiteekamu obuntu obutonotono ekulaga engeri gy'oyitamu okubukyusa, engeri ennene n'otegeka. Naye tugenda ne tutakifaako. Kyova owulira nga mukulu sentamu njagala nnyo civic education, tumuteeke n'embaana bano baleme kulowooza nti omuntu ofubuka fusi n'obeera Katikkiro. Bw'obeera nga bakulonza okuba Katikkiro kitegeeza nti gwotegeera mu nsi wekka. Kitegeeza ki? Naye tuteekawo ne Katikkiro mu Buganda Legal Council, olina olukiiko. Naye mwewuunye ofiisi ya Katikkiro etandikira mu maka, mukimanye ekyo? Omwami n'omukyala y'ofiisi ya Katikkiro egira ki? Esooka. Omwami we head of the home kulabirira mbeera z'amaka nga tezisobola. Naye tekitegeeza nti ojja okuba omukyala kubanga ate omukyala yalina obwongo obukuwabula. N'olwekyo bwe mulina okuteesa engeri gye munaakolanga mu maka, so okuteesa kutandikira mu ki? Mu maka. Naye bwe mubeera ate ne mujja musenga kuba mu Buganda buli woosenga kiba kyalo. Bwe muweera ku kyalo ne muga nti ebintu Katonda byetukolera ebinene. Twetaaga enguudo, tulina amazzi ag'okunywa, tulina ebyenakanyinga ebyo. Ne muga nti ate katufuneyo munnaffe anaatukubiriza naye nga ffenna tugondera oyo. Kwe kulaba nga mulonda omutongole ne mwetongozaamu omuntu n'afuuka omwami waaki w'ekyalo. Ne bwe mubaawo asolo yabalumbi oba kiki oba kyakuteesa kukola ki? Muteeseza wamu. Kubanga naye bagenda okusanga nga ate n'ekyalo temusobola, toyinza kuva wano nga togende wali n'eri ate nga kiri kyalo kirala. Buli kyalo ne kifuna abakulembeze. Naye ne babyaga nti tubigatte. Bwe babigatta bakuyita kuluka, ne babiruka ne bibeera mu ki? Muluka. Bw'ofuna omuluka, Abaganda bamanyira ddala nti leadership nkulu. Kyova olaba bateekako kye bayita kuba kutawulula bwe. Ekitawuza ekyo abatongole bali be basooka okugendayo ne bakiika. Naye mwana we baamanya nti abantu tuli bakumpani. Osinga batongole bokka be bagenda bayinza okwekolera ebyabwe ne beekolamu omulimu ne batugugunya nga bwe mulaba ennaku zino nti obubondo bubeerawo ne butubu. Naye ate batwalayo n'omulala omu okuva mu kyalo ekyo mu gundi n'agenda kumuluka. Bwe basanga nga n'omuluka kitono ne bagigatta ne banoonyaanya n'agombolola emiruka, bateekawo n'olukiiko lw'egombolola. Owoomuluka yasookayo, ate bw'amala okutuukayo era n'omubigundiivu mu miruka eyo naye n'agenda olwegombolola n'efuna olukiiko. Bwe basaza ekitundu ekinene ekigatta amagombolola amangi n'afuuka ow'essaza. Kakati bw'afuuka ow'essaza
oyo n'abavudde abagombolola be basooka mu lukiiko lwe n'abalala abagundiivu eri mu nankana bajja mu lukiiko lwe. Ate nno Kabaka n'ayagala okubanga n'ayogera n'Obuganda yonna awamu. Ab'amasaza be basooka mu lukiiko lwa Buganda si buli ne Kabaka n'ateekamu ababe n'ababaka abavamu amasaza ne balyoka bagira ki bagendamu. Kati gwe Katikkiro bakugamba nti okutta eddamulo ojja kulamula. Ebiragiro byonna by'ojjeeyo wansi mujja kubiteesa mu buli mutendera okutuukira ddala mu lukiiko. Okutuuka lw'onogamba Kabaka nti kino naye manya ne mu lukiiko alinamu ababaka baki ababe. Olwekyo tetulyazaamaanyangako ate n'olyoka ogira ki otuukusa waggulu Kabaka n'omuga nti Buganda bugamba bwe buti. Era naawe owulira ne confidence nga buli ludda gy'oli oyogera Buganda. Naye ate mwana we ne bakizuula nti nakyo tekimala kubanga ensi eno erimu obukumpani. Kyemuva mulaba ng'ate obuzadde babugoberera. Ndayira nti ndi mutabani wa gundi olwo yennyumba gyenjira ki yenfaana. Bwe mmala okulayira ennyumba nendayira obujjajjange abazaala bakitange ne basenga n'abalala nenga nti ate nva mu lujja lwani ono. Ate bw'onvaawo n'olayira kubanga eriyo azaala abataba olujja beba olunyiriri. Ate bw'ovaawo n'omanya nti abazaala gwe mutuba mwogira ki mwogwa omutuba n'ozifuna ate n'ogenda ogwa musiga. Essiga n'olyoka otuuka ku bwakasolya. Bw'otuuka ku bwakasolya n'olayira nti oyo yantuusaawa nga kajja buwongo wange ewa Kabaka. Kakati nagenda olumu nentulira nga ne Ssaabasajja alina obuzibu nampita lwano nga abataka bagenze ewa Museveni okuteesa. Mu Buganda omu Kabaka n'abataka tebateesa na mukopi. Oba oli Queen, oba oli Museveni, oba oli Alibu oba mukopi toteesa nabo. Kakati tewali kintu kikolebwa mu sisitimu eyo kutuuka wa Ssaabasajja nakino. Bwe mutuula ne Ssaabasajja ne kitegeezebwa nimwagala okukitegeeza pulezidenti w'eggwanga. Kyova owulira nga Kabaka Katikkiro bamuyita Kamalabyonna. Katikkiro ye mukopi afaanana ne Museveni, afaanana ne Queen, afaanana ne Bayibuli. Bamutuma butumi genda ogambe ti abataka b'e Buganda bagambye kino naye abaddemu. N'olwekyo temulowooza nti bamala gakozesa bigambo. Naye weewuunye ne bamanya ne Ssaabasajja alina okubeerako engeri emukulembera. Bo beesiimye twabawonya biri obweganzi nva mu nnyumba ya gundi. Oba oyagala okumanya omumbejja n'omulangira obuuzabuuza Ssekabaka mwagira ki. Kakati bw'omanya Ssekabaka tubateerawo kigambo bonna basisinkana mu kigambo. Bwe limbeerabidde obutababuulira ekituumya Ssaabasajja Ssaabataka ye toopu ku ddina abataka. N'olwekyo kyova olaba nti buli mutuuka eri mujjukire nti bano baali bakyatugira bwe baatujja enyaawo nga batugamba balina kutuwa bwakabaka waki nga tubawakanya nti temusobola kutuwa bwakabaka. Omukulembeze w'eggwanga yali alowooza nti ajja kutugamba tuteekeko Ssaabataka tukube mu ngalo z'omu ku bamugamba. Aye waffe oli amala kuba kabaka n'alyoka afuuka Ssaabataka nekimusobera era baatuuza ne ama eggulu eyo okuyita mu kintu ekyo. Tusabe bakkiriziganya ne bagamba nti muteekemu kabaka owamu. Kakati na wano kyova olaba nzizeyo naku kyabalangira bwe babeera mu kigambo Kabaka eyo yaweereddwa wa Ssaabataka okukolagana nabo naaweebwa obuyinza okugaba omuggo gwe bayita segulire ennume. Segulire ennume ye Ssaabalangira yajja eno okuteesa mu kigango n'atuusa waggulu ebigizi eki. Naye ate ko balinamu n'omukisa kubanga abamu banyina oba baganda beki mutuulika biri naye ebiva mu kigango byonna bitwalibwa segulire ennume oyo Ssaabalangira ne babiteesa. Nabo bwe basalawo kye basazeewo Katikkiro gwe batuma bwe balina kyakwogera na Muteesa nagundi na pulezidenti oba n'oyo ow'ebweru ayinza okuba Biden ayinza okuba
ngendo muganti abalangira b'e Buganda bagamba be bati kimuva mulaba nga piramidi yaffe wedde teriyo abuuka kabaka ali ne kabaka talinayo naye ate abataka beerabira kubanga abaganda be baali baagala mwe mugenda ne mulowooza nti tetwalina seemwayi muziyayitaani byayiiso whatever ye intelligence system naye abaganda twalina intelligence system abataka abo teri mumowa teri musirikale alina buyinza gaana mutaka yenna kuyingira kulaba kabaka lubiri kubanga oli esente bw'osanga ng'awummudde mu protoko z'olubiri okussa mu kigango bwali bwagera bw'aba azuukuse ne bamuga nti obadde musaalya wedda kayiira akulinze wali naye no ate mwana we kayiira yakimanyi ayinza okumanya ekintu ekiri ebugerere nga teyakitegedde kabaka takimanyi muzzukulu we Kyagulanyi nga yakimubuulidde amugamba bwemperekera tebabagaana omutaka bw'abanga olina muzi muyingira butereeza ki akati yajja nga Ssaabasajja kayiira agafa ejingi eri kozi muvaawa emugulu ati tubaddeeyo tukyali bulungi naye waliwo kyeŋŋamba kiki muzzukulu kyogera mukyuka kyajja kitya kalino yayinza okubuuza Katikkiro mu ngeri ze bamukakasa okimanyiiko nti asimanyi kale mugambe kakati nga bagambiddeeyo ojja kubayo oba oli awo nga bagamba Katikkiro tuyitire kayiira ne muzzukulu we bwe yajja naye wano naawe ogireko oba ne gundi agireko kuba yaba amanyi baanaayetanga okubyogera nga mukomawo muzzukulu byange mubyogera nga babiyitamu okugenda okwekanga nga bye mwabadde mwogera birina anaabirondoola mubirisayo kakati olabye nti okoze information Katikkiro ayinza okuba nga yabakyawa n'atabitwalayo oba tabimanyina naye biba bituuse kati eyo intelligence eyaffe era ndowooza kyali kisaana okugiyita intelligence kuba nalabanga eyaffe eyabagezi ennyo okusinga ey'abazungu eno eyabalina bano abakuyita najja nagamba nze Ssemwali nina n'emmundu gamba mira nkusambe bw'aba akubuuza kyagambye asooka kuba luyi so kubanga abaakoledda ne poliisi yali tekkirizibwa kuba muntu bakugamba bugambibwa oba onoomukwata muge nti kati oli okwatiddwa jangu tugende bw'aba walidde n'ayagala okukuba baabawangana biggo nga babayegereza wakukuba nogambe sisobola kulwana naye kati olabamu AK-47 n'akuboggolera pisito yeekuteekerwamu n'ebirala n'olwekyo ebyo ebintu bwe mutabimanya kubanga olina byowatukolera nbaga sirina bingi byenakola namuga nti twagala kwebaza Katonda konze bwekuba kwebaza Katonda mufuna kyaki ovu Uganda kuba mwenzikiriza yonna gye mujja naaba mufunye ne mutegeereka mujja kubeerawo era nze kumpi awo wenakoma kitono nnyo kye mpuliddeyo Katonda naye bwe bayise mu bingi n'ebibuuzo ebimu babizzeemu ono gwe mukolo gwe batuleeseeko kakati nendiŋŋamba sooke kwebaza bo sooke kwebaza Katonda nje bayitamu ye mwenna mwamutegedde mutya kubanga nze saayise na baganda bange ndabyeko baganda bange balina engeri gye babitegedde oba ku gundi nga 2-3 bali wano naye saayise na muntu kyono nze namukuweereza eruwa nti yanguwano oba janguwano n'olwekyo munsaasira okwebaza n'okugira kikuyinza okunnema kubanga kimpitiriddeko mwebale nnyo omwebalire endowooza nga bulijjo nange nzikiriza nti Katonda yakola bimera yabitegeka kubanga ye yabawa ebirowoozo ebyo nemugamba nti tugeyo nonakuga ate ekirala ayinza okuba nga alinamu n'obubaka bwazze kuba mpulidde obubaka bungi nnyo bweyayagadde abantu mugabaneko ate muddeyo mutandikire awo mugireki mukole n'olwekyo ebigambo nze sibirina nabubezi nandibadde nonzayo n'abinkolera ebyokwebaza naye mwebale nnyo wabula wenzira ku bavubuka bange edda benayagalanga ennyo naddala nkoba za mbogo n'abalala omanyi buli mu nsi muno
ffenna abali wano tulina ebbanja. Buli omwanzi agala yeebuuza ekibuuzo gwe Katonda lwaki yakutonda. Simanyi oba mulina ansa. Buli omu Muliika yatonda atya nawe lwaki yakutonda. Nolwekyo kibuuzo kikulu kubanga bwe tuddayo mu bye batugamba naddala nga tubijje mu Bayibuli batugambye Katonda yasooka kutonda nsi eno n'agiteekawo ate n'amaana okugitunuulira n'amatira kirungi. Bwe mba ninge abakulu ateese baliwo baddiini bagenze bali nandyagadde ne bankolekitinga soogera ekyevaawo naye bwe yamala okumatira nti nungi n'agaa nti tuteekwa okugifunira manaja. Yalina sayansi we n'akola Adamu n'amugamba nti si ngeri yange so si mu ngeri yaani y'Adamu. Adamu n'akola byakoze naye weewonye bwe baatonda n'eyatondebwa ne bakkiriziganya kinsi eno kizibu okugikola otya. Bombi bakkiriziganya yatonda n'eyatondebwa bagaa nti beetaaga baadamu bangi. Kakati oli yalina sayansi akolayo baadamu banga biliyoni namba nebikikulabirira ensi teyakikola ate yagamba Adamu galami ng'amugya mu lubirizi ng'amufunira omuki omubeezi. Naye bw'ogenda okukyetegereza lwaki teyatonda butonzi mubeezi n'amumuwa? Yamanya nti abo tebajja kukolera nsi eno, bajja kuvuganya buvuganya. Ne batuuka awantu ne batakkiriziganya nange nava wa Katonda naawe wava wa Katonda. Kunsinza ki? Mubimanyi ebyo naffe tulusi tubyeyagaliramu. Naye munsinza ki? Bate ekikizo. Naye oli ne bamuggira ddala muno. Nono n'akakasa nti eggumba lye n'omusaayi gwe gumu. Naye ate n'abakweka ekintu kirala. Obwongo bwe yateekamu si bwe gumu. Ne baawukanya obuki? Ekitegeeza mutuula butuuzi ne muteesa ne mugye. Oyinza okuba nga olabye bulungi okutuuka wano naye nga tewaliwo akazibu ono n'akalabo oli n'akatereza. Era kwe kulaba nga batonda gundi Eva kuyamba munne batuule. Naye ne bamanya nti ensi eno ejja kwetaaga biliyoni z'abantu okukikola. Kwe kulaba nti yateekawo ne sisitimu engeri ez'omuntu gy'azaalibwamu. Muzaalibwa nemugira ki kale buli ali wano alina ebbanja okukolera ensi waali naye yagenda okutulaba bwatyo kwe kulaba nga atwawulamu bali bazungu bano baddugavu ne mu baddugavu tulinamu ebyo bye mubadde mugamba tweronda Omunyarwanda Omuganda n'ebyo. Naye bwe yamanya nti tujja kweronda twetuti yamanya ekintu kimu ky'omuntu bw'ataba na bwannannyini ku kintu takola bulungi. Kyova olaba yatutonda buli amu Abaganda n'abateeka wano Abacyayina bali gye bali Ababundu. Buli omu abeereko waali awulire nti awulibwa wakolerera. Naye ate n'atukweka yakola byonna tuteekwa okukolagana. Oba oli mu China oba oli mu Ngereza oba oli waaba oli wana ne wano ne wekka ne batwawulamu oba omutoolo n'oyogera n'olunanika n'omuna mwenna mulina okuba nga mukolagana ate musobole okubeera baliraanwa. Kyokulaba nga ajja tusalamu bw'atyo. Ne mu maka kyova olaba nti twatondebwa olina omubeezi ate Abaganda ndowooza bakitegeera bulungi nti omubeezi abeera mukulu nnyo kubanga sirowooza nti tunyooma abakyala newankubadde oluusi bagamba nti tubanyi. Naye simanyiiyo na kifo kya bwami oba kya bwakabaka nga tewaliwo Namasole amini gundi n'alinnya kabaka asikana n'alinnya. Naawe toyinza musajja kusikira muntu nga tebakuwadde lubuga. Kati n'olwekyo omulimu ogwo twagugabana. Naye nno ebintu bingi byatukweka tuvumbula buvumbuzi era tukyavumbula. Teriyo yali atonze tuvumbula biki bivumbule wakati nga tukyavumbula. N'olwekyo tutumalangayo Katonda byeyateekayo. Naye oba oli tulivumbula olumu ne tubimalayo. Tuteekwa okuba ne sisitimu enkolagana gye tukolagana. Kuba mulina obwongo bwa njawulo temutegeera kyekimu naye tukkiriza abamu ne baba bakulembeze. Ne mu maka ate obukulembeze butandikira mu maka mwami na mukyala.
omwami ne bakugamba nti oli mutwe gw'amata ekyo tekitegeeza nti otegeera buli kintu omukyala ajja kuwa naye ate n'omwana gwe muzadde naye akugira ki akuwa kyova olaba nga Abaganda bo bayanguwako kine gw'ozadde agira ki akukubira engoma n'ogira ki n'ozimba tokyasobola kukugikuba oba wali ogimanyi oba togimanyi naye omwana ate ye nakugikuba ku bulungi naawe n'ozimba n'olwekyo eggwanga lino okutereera tuteekwa okumanya nti principles okufuna n'okutandikira